Wetogera bino nga namugongo yatansedde okuuma. Olwabajuza beeye mu kifo kino okuva mitiro by'eggwanga eby'enjawulo. Nga nuna kumulindwa terunatuuka. Obwedde nyirezi ng'ebikujja byakuliso zikwatiridde. Ekyongera okulaga embeera eri munda. Kwaya ezigenda okulya munda guno zaatuuse dda. Era nga kwaya eyawamu erimu abayimbi abasukka mu bina. Bano wetutuukiddeyo nga bagogola maloboozi basobole okutuuka ku lunaku mulindwa nga buli kimu kiri mulaala. Saabalabizi w'ekkanisa ya Uganda, Most Reverend Dr. Steven Kazimba Mugalu atuuseeko mu kifo kino ekigenda okuteekebwamu okusaba ku lwomukaaga era ng'ono alangiridde ng'agenda okulemberwamu okusaba kuno bagenda okuva mu ggwanga lya America Ssaabasumba Paul Beach naye nga takkiriziganya na mukwano gwa bikukujjo. Era omulamwa guno ogenda okwogerwako Archbishop Paul Beach ava mu America y'agenda okuwulira ekigambo. Omulamwa guno oyo nno ng'ali mu kkanisa zetuli mu Luganda olumu gye bayita Gofcon bwe tuli nga tunyweza ebyawandiikibwa kubatu kizudde nti bannaffe abamu abaava ebweru bakyerudde abaaleeta enzikiriza ate bagivuddemu. Kakati ate bali ku bufumbo bali kukujju. Ono era akowodde bannayuganda okwongera okufungiza okulwanyisa omukwano gw'ebikukujju. Gwagamba nti ate abagutembeeta baagala kuleetawo mbeera ekkiriza n'abaana abato okwenyiga mu mizannyo gy'abakulu. Bano ab'emyaka ana ataano abo ate bakyansikiriza kati ndi ku buwala muno emyaka 11 balekere ettembe lyange nange nsobole okweyagana abaana babatandise okwekoona ebigere bagamba oba abaana batandise abawala okwekoona ebigere kaakati abekoona ebigere bonna balina eddembe okufuna abasajja ngekuwa ettembe lyabwe kati omwana anaafunibwa atya abaana baffe banaddawa. Mu kibi jamiru kyabasinga yabadde ku Radio TV amasokkolomu.